Nkulamusaako gwe wenna omulungi ampuliriza nate yenze omusomi wo ow'ekirojjwa kyo ekiyitibwa Ggolulambuza ekyawandiikibwa omwami Ssemwanga Kivumbi Bantu Balamu nga nate tugenda kugenda mu maaso n'akatabo kaffe kano nga tugenda ku ssuula yaffe ey'okubiri eno emanyiddwa nga Jjajjange Nnakuteba y'omu. Etandika bw'eti: Jjajjange Nnakuteba y'omu azaala mmange yatuulanga ku mutala gwa Kabaka Kintu e Magonga mu Busujju. Okutuukayo amangu okwata ku lw'Emityana n'oviiramu ekiwawu n'osiraama eggendo ng'odda ensiisi ku butaka bw'ab'Enseenene Yogayoga Magonga. Jjajja mukyala nga bwe namuyitanga mukazi wattu Seemuwaayire yandabirira n'olubuto awataali na kunneeyigaanyaako wadde olunaku olumu luti anti yanneeyitiranga mujja we mbu nze namubbako babba. Ewa jjajja nabeerayo okutuusa lwe nasumulukukira mu kalwaliro aka Kiwawu Maternity Clinic ak'omukyala omukyotala. Bwe nadda engulu katono nkutukemu bibiri olw'ensisi gye nnafuna mulera bw'akulisa okuzaala abalongo. Anti yaŋŋamba kimu, bweza Mukasa akuwadde ezzadde. Liiso ddene muzibu obweza yampa bwa bimpemempeme omulongo omu kato nga muntu ate omulongo waswa nga musota. Abaganda gwe tweyitira Sserwanga, Magobwe, Namayanja oba Ttimba. Natya n'enta n'ensaya nga ndabye ku muntu n'ekisota. Mu kusimbula mu ddwaliro jjajja ye yasitula waswa mu kisawo anti nga mmutya ebitalojjeka. Nze ne nsitula omulongo kato era yeggwe. Era mwana wange wazaalibwa n'amagondogondo ng'agengo mu mugongo gwonna ne mu kibatu ekya ddyo. Bwe twatuuka awakwa twababika ku kyalo era jjajjange kwe kunsindika n'omubaka ewaabwe w'Abassaalongo ng'akalombolombo ka Buganda bwe kamanyiddwa ng'omuntu azadde abalongo. Nga tutuuse awaka jjajja yakolawo omukolo ogw'ekiyita mu luggya aggyewo emiziziko egyaliwo ekiseera ekyo. Era yabatuuma n'amannya ag'obulongo ge mulina. Amawulire g'okuzaalibwa kwammwe nga gatuuse ku ssezaala wange baatya nnyo era n'akomba ne kwerima ng'ewammwe mbu bwe batazaalirayo biŋŋaŋŋaali bya misota na mageege. Emyezi gyeyoolera ddala ng'ebiri nga tewaliwo ewammwe alinnya ekigere ekiwaffe okunkulisa olutalo lw'abakyala n'okubalabako. Wabula nneebaza Waswa eyabaloosanga n'okubakomekkereza nti bwe mutajjibwe wabweru muyinza okwekyawa ne mukola ab'ekika ekibi. Omwana yabatabukira ow'amali bw'atabukira ensujju nga buli asse oluba wansi mbu nga babalaba bwe muwolomera mu kibira n'oluusi okusambagalira eyo mu kitoogo nga buli lwe babaloota mubalwaza ne bakomayo nga n'oluusi endiri zizzibwa mu ddiiro. Waswa nga abalabye bagugubye kwe kutolontoka n'abalumba bubi nnyo. Waswa bw'abalumba jjajjaawo anyumya bw'ati. Ebyensi bizibu era tebitegeerwa era sitaani alina amaanyi ge. Nzuuno ntuludde naye kino ekyatugwako nali sikirabangako bukyanzaalibwa. Ng'amawulire g'okuzaalibwa kw'abaana gantuuseeko gankuba wala. Okuwulira nti mutabani wange yali azadde ebikulejje. Wakati mu kutya buli omu ne mmukakasa ng'ewaffe bwe tutazaala bikulejje. Naye bwe wayitawo omwezi gumu netandika okufuna ebirooto ebitaali bya bulijjo. Gwandibadde omwezi ogwokubiri n'engwira olusujjasujja olwantema buli nnyingo nga ne Sseseeba talutumidde mwana. Eyo mu matumbi budde natandikanga okuwulira amaloboozi g'obwana obuwere, entigiiri nga bukaaba
bubaaluuka nga bwe buwoloma nti yaaye maama tulabye okutwegaana nga gawolobera eyo mu nsiko n'oluusi mu makabi g'emiti gya ffene okuliraana ekiraalo nga buli bwe mpunziko oluba wansi nga nsula ndogootana ndaba nzannya n'engo oluusi nzannya n'ettimba naye nga tewali kinyiikaaza kinnaakyo ate oluusi ndaba ttimba nfuuyira omubiri gwonna n'emmera olutiko n'okunsiba amakata ge awo mu ddiiro lyange wakati nga twebunguluddwa Nansisi w'obwana obutonotono obuyimba ennyimba z'essomero olundi nga ndoota ndaba omukyala omuboobevu ng'ayita engo okugigabula ku bifi by'ennyama gy'atungula ku misito ng'ate awo Kinyana Mpindi ne wayimiridde ndabawo olubaya lwa ttimba eyakula n'awola nga bw'amira amagi olwo ate n'addira enkoko gy'afuuwako ebyoya eno nga bwe bifuumuukira mu bbanga gy'oli nti kikunta akuŋŋunsa ebirerya n'amakoola g'emiti bwe kyamala okubyeggweera ne kyebaza okukigabula n'ekyaddirira kyakwata omukwekwe gwakyo ne kibandira mu mukwaba kiikyo ne kigobera mu kibira bwe namulaba ng'abulirayo kwe kumuwonderako ng'eno bwe mmusaba obutakyaluka ye ng'amyansa bumyansa eno nga bw'agenda akukkuluma nti nyaffe ng'olabye naffe abakubonyaabonya obw'omu nyaba ab'ekika baatwegaana nga bwe tutali baana wabula omuteego katugira tubudamirako ebukojja naye ekikutte obudde bwe kiri buta muli tunoonyeza ebusujju naye nga bawema ku vvu jjajjaawo agamba nti yadda engulu wakati mu kutya okungi era okuva awo teyaddamu kukomba ku mpeke ya tulo ng'akukujjaalidde mu ddiiro nga n'amameeme gamukubagana olw'okutya eyo mu matutuma ag'okubiri kwe kuzuukusa jjajja mukyala amulootolole kyamubuukako okuba nti agenda okumuzuukusa nga naye ali mu kutya okw'ekitalo olw'ekirooto kye yali afunye era agenda okukindootolera nga ffembi tuloosa ebirooto bye bimu mu budde bwe bumu ekiro ekyo twegeyaamu naye nga bw'omanya abasajja nti oluusi bingi tubigaya obudde bwe bukya ebyo ne mbivaako naye ebyenena nga bwe bitaggwa mu nsi olunaku olwaddirira bugenda okukya ente zange 5 nnambirira nga zirannamukidde mu kiraalo twaziika nziike ate ng'ani bw'onoogabula kalannamye bulijjo ekyokulwanyisa ky'abakyala gaba maziga ne jjajjammwe bw'alaba ebyali biguddewo yadda mu maziga wamu n'okunnangira obunafu nalaba gamuyitamu n'embaka ekkalaamu n'olupapula nga nkulubuutira bakulu bannange ng'ekika bwe kyakkiriza okuzina abalongo anti nga ndaba ensi eyongera kunzirugaalirira ebyembi bisekerwa omu ku banywanyi bange yaddamu kunsekerera nga bwanjereegerera ng'eno bwankongoola nti laba emmangala eno oli muntu nnabakyatuuka n'okwegaana abazzukulu ate nga balongo bukyokula kutuuka awo tokimanyangako nti abaana abo bazibu nnyo batusumulula n'okutusiba mu buli kizibu mu nsi muno daawo gwe weetuuleko ekyaziyaza omugumba kyatuula mu lumbe abaana ab'engeri eyo tebaleese emikisa gya bugagga mu kika kitalo butalo kasita mubasiba ne batereera obulungi nga muwagala ngalo kunoga nsimbi oba tobaagala bw'oba neeweera n'enfa obugagga obwavu nga bunfuumuukako buwombo yaŋŋamba n'ekirala nti abalongo balinga kannya ka mu mulyango bwe mumala gajjalira nga babapunguusa endwadde teziva waka okutta ab'ekika embulaga okubamalawo omusajja yansomesa nti kyova olaba wano e Buganda tewali nnyomba lujja lunyiriri mutuba siga oba kasolya bwe batali akiwakanya mu buwangwa bwaffe abeera wa kiboggwe olaba tetwabya nnyimbe ng'abalongo si basibe kakubeere mu kusamira bwe mutalaba ku ngoma yanja kyamukongozze oba magobwe timba gwakululira mu ddiiro
mubeera temwasamidde empewo nga mwamaze bya mu bulago n'emirembe girwawo okubukala mu nju yammwe. Tulina n'oluyimba olubawaana nti abalongo twabazaala babiri ne Ssaalongo, Mayanja mwana wange jangu ozina abalongo. Okwongera okunnyikiza ensonga yaŋŋamba nti okuzaala abalongo si kivve kuba ne Kabaka Kintu yabazaala era be balongo Mayanja ne Magobwe abasibuka esseguku. Ne Ssekabaka Kiggala ow'Eddambwe yabazaala be balongo Mayanja Waswa ne Mayanja Kato ab'omu Mbejja Nazibanja. Nti era wano we wasibuka akalombolombo ka buli mulangira anaalya eŋŋoma ey'Obwakabaka obutabuuka mu Gamayanja ng'atwalibwa e Buddo okulinnya ku Nnamulondo. Yakikkaatiriza nti ne wano jjo ly'abalamu ne Ssekabaka Dawudi Chwamale owookubiri, kitaawe wa Muteesa owookubiri, naye yabaddamu okubabuukuula n'afuna ku kkula ly'obwa Ssaalongo. Nalaba alondobereza ng'eyanyaga emu, nnyini afuuse lumoonyerere ng'omulere gwa Ssuuna, kwe kumukomako nti yo wange weesirikire tomala na malusu go, nakkiriza dda era tugenda mu ntujjo. Okuva awo twadda mu nteekateeka ya ntujjo era bugenda okuziba ng'enteekateeka ziwedde. Tulinda mukongozi wa musambwa gwa Nnaalongo olwatuuka nga tutandika mikolo. Baganda bange nayagala nnyo bakolebweko omusambwa gwa Nnaalongo ogukongojjebwa abakyala bokka mu Buganda, anti ku musambwa guno mwe wava n'ennono y'oluyimba olugamba nti weeyere Nnaalongo weeyere akeeyo, weeyere Nnaalongo weeyere akeeyo. Abaana twabasimbira n'ekitoogo kye twajja ku mugga Mayanja bye twagatta n'ekitungulu bye twasimba mu kinnya kimu awo ku luggya, era ne tubalaamiriza nti bwe mujja muno omwo mwe mwewogoma okubagabula ebijjulo byammwe. Olwo nga we tuwoomereza nti baana bange mwebalega okujja okutulabako, kale mujje mulye, bwe tulivaawo mulikomba endagala. Emikolo nga giwedde, Nnaalongo yasiisirira ddala mu maka ga Eridadi Gannyana, anti abalongo nga tebayonkera bweru. Nga mmaze okuyingira omwakitammwe, ebintu byatandika okumutambulira obulungi era buli muntu n'atandika okumwesiimisa, anti eyali omwavu gwe bagambye yeeyaguza olujjo, Ssaalongo n'atandika okunyirira. Ekiseera kyayita kitono n'agula ka ssewajjuba. Naye omwaka guba gunaatera okuggwako, bukya tumaliriza mikolo gya ntujjo, ate nenziramu okufuna olubuto olulala. Nga ndutegedde naguma makazi saaluggyaamu, era emyezi bwe giwera n'empapa okugenda ewa mulerwa. Woo, bwe ŋŋenda okuzaala ensuggwe olwayabika eti nga nkubawo kittimba nakasumbi akajjudde amazzi. Omuzaalisa yatya by'otalabanga era kwe kuyitirawo banne bajje bamukwatizeeko ku kinene kya Wanga ekigenda n'enduulu. Ensumbi babeera bakyagyekebejja nnyini, bajanjalizaako agaamuwa butwa bagitigirira, kwe kwatika omulundi gumu bwe pwa n'evaamu amazzi agatangalijja okukira ffeeza. Baagayoolayoola mangu. Omukazi omukulu eyanzaalisa n'ansaba nga twala eka. Amazzi ago nagatwala era we nagassa bwe gaakulukuta gakkirira mu kiwonvu, awo wennyini we gaasibira ne wafuuka oluzzi. Mu luzzi olwo we wasibuka omugga Lwajjaali, omwana w'ab'eŋŋonge. Kale nno ne Lwajjaali muganda wo bw'omutuukangako omugabulanga ku mmwanyi ng'entabaluganda nga bw'omusaba ku bwenza, kuba naye akumanyi bulungi bw'oli omwana wa nnyo.